Abakulembeza okuli amyuka radis we Buikwe Kirigwa Hakim ne DPC w'enjeru Edith Basalirwa batuuzizza olukiiko lw'ebyokwerinda ku kyalo Namatogonya oluvannyuma lw'abatuuze okwemulugunya ku yeeyita omusumba Fred Kalyesubula okweddiza ebintu byabwe okuli ettaka n'amaka. Agamba nti nannyini kifeeyo namwandu omukyala yamuwaawo okuzimba w'essomero naye ng'ate abaana oluvannyuma lw'ekiseera nga bagugulana abakulembeze basazeewo okutuuza olukiiko okuzza embeera mu nteeko. Omusumba ono kye yakola kwe kujja bazadde baffe mu nju n'agenda n'abapangisiza era n'essaawa eno baliwa bulumagi gye bapangisa. Nakiranda agamba nti omusumba yabawula ku bakadde baabwe nga ne babawa ensimbi abalagira okuzibadiza. Twatuuka ekiseera nga ne woowa omuzadde wo nusu oba 15 oba mutwalo ng'agamba muzitwale. Muleme kagwa kitaawe w'abaana bano omuto. Agamba ensonga zino zaatandika 2013 era abaasooka okunoonyereza baakizuula nti omusumba ono mufere. N'atuuka okubaloosa ebirooto bye tulowooza nti ebirooto bya mpewo okusinziira ku njiri ya Mukama waffe Yesu mwe beesigama nti mwe baagifunira okuloota. Yatuuka okubakkirizisa okuwaayo ekifo kyabwe omwali ennyumba bbiri ne poloti yaako eri mu kibuga kino Kitigoma. Poloti ne bagiwandiikira ne bagiwaayo n'atuuka okukola ekiwandiiko ekigamba abaana tebaddangamu n'akatono kutawaanya kkanisa kubanga poloti yaabwe bagiwaddeyo nga bategeera. Ogwasooka basooka kutunda poloti yaabwe obukadde 10 ne babukwala ne babuwaayo omusumba mbu Katonda abawadde abaloosezza nebamubuwa ate bayisaayo ne bawaayo ekintu kyabwe mwali abaana. Kasule Ahmed ssentebe w'ekyalo alumiriza omusumba ono okwenyigira mivuyo nga bamuloopya emisango egiwera. Nga amasomero ebizimbe byapangisa okuteekamu amasomero amala n'abifula ebibye n'abyezza. Juma Wajja ssentebe wa divizoni ye Najjembe alabudde abatuuze obutatwalira mateeka mu ngalo ate DPC Basalirwa n'abagumya ng'omusumba ono bwakwatiddwa nga n'ekkanisa bagigadde banoonyereze. Temutwalira mateeka mu ngalo n'ekyaki eriwo temugimenya mugirekewo niki okusaba kusokole ki kuyimirizibwe kasita tumwarestinze era nga tugenda munoonyerezaako ku ngeri gy'atambuzaamu emirimu gye. Amyuka Radis we Buikwe Hakim Kirigwa ategeezezza nti bagenda kukebera emitwe gy'abazadde bombi be bawambako amaka era babalagidde okweyanjula ku poliisi olunaku olw'enkya. So omusawo wa gavumenti akebera emitwe agenda bakebera tulabe oba abantu abafumba boogerwako omusasi waffe abasanze muziko gwe bapangisa ne bategeeza nti bafuna okwolesebwa kwe kuwaayo amaka gaabwe n'ettaka ery'ekkanisa. Naye nga ffeffe balina okwolesebwa okwo echurchi etusalawo ffe ne tuviira ekkanisa ne tudda mu kifo kye wetuli. Abafumba bano beerayiridde nti kikafuuwa okudda mu maka gano kubanga baagawa kkanisa era baakusigala mu bupangisa. Tetukola ndagaano naye nga si yali enteekateeka yange nze nawa Katonda wange. Ebiragiro bya RDC ne DPC bisanyudde ab'oluganda n'abatuuze era bayisiza ebivulo okwetooloola ekyalo. Omunogedde eddagala ave ku kyalo n'ekkanisa eyimirizibwe. Omusumba Kalyesubula tafunyise kubaako kyayogera nga mu kiseera kino akumibwa ku poliisi ey'enjeru. Emmanuel Balukusa yakusakitte ekkulire lino.